Ngatonalaba, please, I beg, subscribe. Kona mkade, wadiri kona mkade, burente kayo, osoboro kumanya. Oshitegera mkwano, chap, tutaandike kati. Jetuko mwabuta yo geda. Continue. Nange jenko mwokuwe davira. Jesu! Nze sesi baku bandu. Bonera bida. Nga nange nkwe davira. The earlier we realized this, the... Badia. Nze ndeti ngo muntu omu. Okay. Abasika debe mula babo nna. Ba sponsor. Allah. Kati ekigambo mu kiteme mpola. Bwe tuba tetukyayogera. Tokitwala bubi mukwano. Kasita twali wa famire yange. Jesus is love. Sikiddamu ekyo nkimazi. You get it? If you don't get it, forget about it. Status viewers. Muli mutya badia. Oh my God. Omanyite mubuuza. Nze ndi muntu mulungi nnyo. Nero akwato sobola kiraba. Kubanga olimu emizimu gy'obukyayi. Gye gikutambulirako. N'ennuku. Bapatina bammwe. Mbaye bye baagala. Kubanga ffe tukoyo tutawanze. Yesu! Bali mu inbox. Oh, message bufuso, message. Yeah! Foto. Nabi juju.